kano ke kalimu kange kenjo okufanako Tuyanza nnyo tweyanze. Omukulu honorable bannaye ebitiibwa biri wano. Tuyanza nnyo tweyanze. Wano wakabaka twali kitiibwa kirala. Kituufu ewaka ffenna tuli bakopi. Naye ffe ng'abantu omuntu ali ku terefayina okulaba. It is a good feeling. Thank you so much. Webale nnyo webalire ddala. Bane honorable alabika bulungi. Bwebanga TV yo temulaba bulungi. Get it from me. He's a real honorable. Oh, that's so wonderful. Mami ali atya. Mami mulungi. Bane mutulabire. Tweyanziza nnyo kakati ku music. Tugenda kubuuza katona ebuuza bitonotono ibadde ku social media bane abantu ku Facebook tubeebaza nnyo ekibadde eri abantu basiimye nnyo naddala obuyimba obwo obukadde obwo bakubidde basiimye nnyo kakati obuyimba okubya ennyimba almost nga 14 15 kiva ku kinti lyrics okyazijjukira ekituufu tuyitawa n'abayimbi n'abeera ng'ebigambo takyabijjukira baba bamuwandiikira buwandiikizi kyali kinneewuunyisa n'oyimba oluyimba ne olulyako ne ssente n'otukange bigato kyabijjukira nze ezo zange zange badde ngamba kwefulukuta bwe mba muyina obudde nina hits 142 honorable olowooza tookeere bukeezi ate n'otusasula nenyimbawo nenva wano kusanga mwendo gw'ekiro bambi tekijja soboka olulala tujja kweyongeza leero tugenda n'otinga wookomye olujja ojja otandikira then n'ekirala gas that energy eyo ey'amaanyi ennyo nga towumudde namu tolinaako mbeera gy'olaze nti kale okooye sisobola kukowa ku mulimu gwenjagala bwe nti because olumu tuba tulowooza nti emyaka giri egyedda maybe wali muvubuka nga n'eryanyi likyali lingi saa zino omuntu okulaakula muno gaba naye nkooye sisobola kukowa love for the music music wange kyensinga okwebaza katonda yampa style ya music etatama ekintu ekitatama nange mba nkimanyi tekitama nange kinyumira nange ndi fan wa music wange ngenda kusabayo akayimba n'abantu ke babadde basinga okusaba abamu tuli luna abakoowu tuweemu honorable nkusibule kasita eyalukuba waali naye nga bane band mwebale nnyo mwebale honorable oyina abaana ku bandi tulabye band ne tulaba band bakubye bulungi nnyo balabika bulungi nnyo kyamaanyi nnyo tukubiremu tuli luno tukusiibule abo bebanjavuwa zaabo boolaba mbaa sente zange nyingi tuli luno bwega